Owulide. Mpola. Nkugambye fuluma. Fuluma. Hey. Banange. Fuluma. Kale katugende nyabo. Fuluma. Kasese ngo stegede. Engine emitima emirungi etubeera najo oluyobwaye mwana wa muganda wange kamugyeyo nkole kino nkole kino eno byantuusizaako. Daddy mami aliwa. Ye mami yani yanzala. Yaliwa. Era no ye mami wo. Njagala ukitegeere mami wo. Kikakase. Daddy. Omwana mwa. Kisokuli. Oyagala kukola ki? Oyagala kukola ki? So, mommy, Busiru bwe bugenda okubanga bwe bukufumisiriza. Ngoze musango ki? Busiru. Yo ndali ko ndali kangani. Zen kulalise nga mukwano gwa mamawo. Mukwano gwa mama wange gwe toli mukwano gwange genda obirali ko oli mukwano gwo sinze, okay? Bizibunaga bizo. Ani kundi sakala. Ya kundi tuzi. Nimali ya rutise mbungu. Kati dadi toyagala mpewe te wano yagala mpewe te wano. Bwatyo era tulengera mwami Siraje mu kisenge ng'amaze okukitegeera nti maama w'omwana Pretty akomyewo. Yapakunkana n'asibasiba amapeesa g'essaati n'ayanguwa mangu okuvaayo. Siraje! Siraje! Olaba ndaba ki mu kisenge kyange? Daddy yasalawo akwanenze. Oshegeera? Ng'oli omukazi akadi alaba nzasobola omuwa emirembe. Naye nga gw'olaba okubanga otwala maka. Ate n'oli omukazi naye mwenzi. Singera si ye yabitandika daddy teyandinkwanye. Mwenzi kuva ddi? Tukkirize. Daddy nani nawe mbalamu kongo omuntu omukulu. Tula wano. Tula wano. Daddy. Soko. Daddy. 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 Kicho kitokina. Ado olekana. Kichizi kuchoyino olekana. Olekana. Kati uliza chegabi. Uliza. Dad. Ani, tukuyita tutia. Nkufumisa akambe nkulumbia uwa numbia wange. Ate wano wawo. Wani. Osanze wani. Ha? Waneno osanze wani. Nziramu. Osanze wani. Kwegwe nsanze wo. Oli musiru. Oli musiru nzidamu. Tubaniriza bannange mikono gya femi nabira ku lifestyle. Mwebale nyo kwanga mutugubere. Of course abera byansi reloaded ngabulijo. Tubaniriza nate. Mukulikeyo nyo mwina abalaba tundu ya febi asoka. Kulomka goluwede. Ate liwe na kula kusatu tuba tukomyeo. Neje bya gwera. Ensonga z'omukyala mukyala Sophie n'omwami Siraje ne muwala waabwe Pretty ebintu gye byatandikira mu mabira nga omuwala yali almost yasazeewo afunze amaka ga nnyina. Tubeera ne Rose Constructions okubanga tukutuusako bino byonna abalowoozi basanga ku 0788 84 975. Banoonyako ne bakuyamba ku nsonga z'okuteekerateekera amakaago. Nateeka tulekere ensonga zino tulabe gye byaggwera. Owulidde? Wano wewaali. Oo, kale. Wewaali, wenyini. Tewali buzibu. Nzigulirawo tulabe. Wano wenyini. Chichim, Ali musiru. Wewe, nita kusoko tu. Sane. Nita kukata mukakale.
Stage bataru dati. Kino chana chana katali kono kulela no chilawe chikuze nyo. Ali musiru. Kula wansi. Soko tule wansi. Kuzoka mkakani. Soko kakani. Kula wansi soko kakani. Totabuka nyo. Totabuka. Totabuka. Ata guya ganachi. Guo chimyechi. Soko kakani. Vela mkakamu. Ato chimyechi. Soko vela mkakamu. Mani zize ni mkendo. Ule sona kuli. Ule gambi uli la mwani. Ule sona kuli chi. Kampona gangari ngamba. Soko wata matani. Gwa wakana. Ato mwesa kuli chi. Kari njakara kakasama. Soko nindeko. Uruwana. Mwela mkakamu. Kufa makago. Uza kutabula makaga. Si kutabula makago. Wala nyechi. Chemuga. Osoro fugawan. Si sobala fugao. Kati ya garachi. Nemu zaka mbele bakaka. Kati muzo ya garachi. Mbele bakaka. Kati kaita. Wana nyechi. Wana nono nyechi. Ya garachi. Ta. Soko lindeko. Hati kati gweta. Mutabuka. Ta. Mutadde kale. Mutadde. Kati gwe. Soko onte. Kula wali tutese. Mutadde. Tutesa chi. Bulijombi ulira nkwachitewa. Ne hati lero mbigudeko. Hati katula wali wansi. Tulo ngamba chi. Kati goza nsoro kwagala yo mwalawo. Eh? Uza nsoro mwagala. Aina bizibunga yesoko tule wansi tukulikakiru. Ati tula wansi. Bulijondo uirabuli si wansi. Tula wansi tubisolo vile. Tula wansi. Tule chi. Ati gwe tula wansi. Tule chi. Tula wansi kakani. Ubisolo vile. Gwe tula wansi. Wachiteke. Kwe soko kakani. Ya chite katunga. Kanorese wa mire. Soko sidike. Tomanyida ze gweze. Ya kukuma tomanyida gwe. Tokuma. Dele kubai toyoba. Aje kwa nakugamba gweto dawa. Tata ngoba sibanye. Kelera. Mtata nkwata ko. Kelera nanti. Ah, akubani. Usagala mruwani lewa. Muterere. Ni mwana usagala. Nako wandikezwa de nomvi. Ize, ngamba gwage ndobau. Wandikezwa de nomvi. Gwage ndobau. Usagala mruwani. Bana we vida. Ninde ko wa. Rekati. Vida kamanyira. Genda. Voma kaga genda. Ataka saja ukula ka gotu chankalanyiza. Kana kasiru. Gotu chankalanyiza gwe. What to chanka nyiza gwe gwe chikazi gwe nja chupa nda nda ndeka nda gwe chikazi gwe gwe nja kuku gwe gwe tana we gwe negendereza gwe rulinya kuoninga sina mala che sina mala ah ali kasiru seda soko kakane ali musiru zenebo no vume biru chikumu atano gwe soko kakane nebo no vume biru chikumu atano beda mukakamu ta kasoko kakane Kakana. Kakana. Soko. Kakana. Soko de kubali. Sagara ranzi. Osembele wantu wona. Deka. Wati tula wansi tuogere. Okoke na oya mara kuvawo. Ani. Amara genda. Ani. Tula wansi tuogere. Tula wansi tuogere. Tula wansi tuogere. Deka. Soko tule wansi tuogere. Ndeka ndeka. Tula wansi da wano kakane. Ya wano kukasaja gola chitugenda. Rutumbira. Oya kumbira zeni mkwano kwa mchara. Wichi wabadi. Wafadi okufuka mkwano. Ndabu nkumira we. Wafadi okufuka mkwano gwe. Kala kakanenda bulijoke ka mwenda ko nokumwenda ko. Tumeleba kakamu. Ali musiru lwatu bela bakaka mu bichi. Bino sibya busungu. Hey. Sibya busungu bya kakana. Kukakana chi. Bya kukakana. Kukakana chi. Nalinze kono chembali. Sijangawo. Ono mugamba mvire. Atakuvire makago. Gange. Jaga mneda sewo tata. Soko kakane. Amanyanze ema. Wow. Nze ema ukola bichi nze ndi mukwano gwa mchalawo ukuvadi onali mukwano gwa mchalawo na makagage mukola mwenna mukwano gwange twena mikwano buza mukola mwenna twena mikwano jogwe nga mikwano jimbu jingira makaga abantu nedda gwena mikwano njira naye nga jingira makaga abantu nzi yampita makago ngani olichi yamani amako kumbera za mwezi olichi yamani ngomono nira makaga abono muyitotia omuyitotia nyabo ono muyitotia Nikuwe mwala wange siku amuleta wano siku amuleta wano pagamba naleta muja wange siku amuleta wano sana naleta muja wange siku amuleta wano tabu wange naleta muja wange siku amuleta wano tumukakane siku amuleta wano mukakane eh mukakane tuyumba tulukana kocha kocha kakura wa sofia ndeke sofia andi kakana sofia soko kakane sofia kuliliza twaze fenda siwe kwabade twaze fenda Sofia kiriza soko kakane umanyi dini chegamba ah techa akora ndeka techa akora ndikakana umanyi dini chegamba eh soko lineko umanyi dini chegamba bela buka kwa Sofia akuhuria kana buka tamani kati kwa bana buna asa kana kaveyo bayo bana we kaka Sofia kaka tula wansi ani mubere bakaka soka ani mubere bakaka soka inze
Sigenda kuogera. Sigenda kuogera kakati gwe sebo. Kunze nono londa kogu asigala wano. Hati kakana wansi. Sigenda tula. Muzoke mukakane. Kati gwe wo kubisambu oto mugera kuwa yide bimizi wo. Ngenda kuyimirira. Kana omukazi ona manyide. Hata kumayide ma. Kusoko kakane wansi tula. Yogera. Tula wansi. Yogera sigenda. Hata onabo yimirira togenda funa sigenda kutula yogera. Kati ogenda jifuna. Yogera ngo musajja. Yogela, sigenda kutula uro. Hata hashirika za fena tulibasaji. Gani? Kati sarao fena tulibasaji. Mwami siraji. Hashirika za fena tulibasaji. Mwami siraji. Ya tu huziganye. Gano si makago? Si manguli? Makago. Ono si mchalao? Onomo si mwana tomukuza wakuza? Tomukuza wakuza? Kena shuhuri, ne? Obado gambachi. Tomukuza wakuza? Obado gambachi. Obaziwa ufude, obade ngo pepeano no mwano mwala. Sibe kubadenga. Nakuolaba? Badenga mchi mchi manye. Maleta nga kujo njabu nchoje chava. Temuziza mubie mabiga. Temuziza mubie mabiga. Neda. Tumburi. Obadengo mwagara no mwala. Yengo mwe kuruwe sisa konyo. Deri ojo woyo gele na tule. Debi ya yagala kukwana. Tule. Anika tuzo singi na mwere. Tule. Tule. Go deri. Yo gele deye bintu. Kwena ye kakana. Pozi kwa gafena tubeba saji. Aha. Kati wadote isote. Yo gele. Anti kati nyini maka ya bad nete sanze mveo bagwa basigalawo. Okaka sanze sobola kuvao. Vao. Oine. Kalaga sobola kufuluma gate enti mfuluma maka. Ngalwa chito jifuluma. Gwe yakajja buzikwe mbade sangula wana amazi. Ngalwa chito jifuluma. Gwe banange. Obutalo. Nadi sinet kazi siwati. Nadi sinet kazi. Stop. Toku bache. Temuru wana wana. Temeri wate kapu. Soko bera mkaka. Goe bero taro, goe tano uzi. Soko ande kubari. Kaka na. Goe. Wakuza gume ngulaba. Bera mkaka. Saka na mutaboke. Teruge na funamu. Mwami siraji mkwe gaidi dengo msajia. Geza kota uliza bantu wano. Nadiona ne kuluvisiriza. Gore tu buzi. Zawa kaka mbade nga solo vinga bulungi bichi. Mwamanye mebanga liga mazi. Gore tu buzi buguzi. Singo wadoka solo vinga bulungi. Olio mchati ya nze kogea nange. Ati kubuza. Toli kwa chairmani. Toli kachiko. Otuli ala DC. Toli osi. Kati oli chimu usi. Uchimie chimu makaga. Chien kubuza. Uchimie chi. Ensonga nobu zobuli makago bie bindese. Ongani utula kachiko chi. Njagala oya ule. Ono mwana omwala mwaole kumuchara ho. Kaya toli musajja. Omwagala. Kati bwe bunne mbake bakuti bachara bangi mbakiriza bonna. Sikola makuru. Mbagala bachara bangi. Nengo za sobera wabili makamuno. Kati te baba dewo. Baso robera wabili makamuno. Kati te baba dewo. Abadenga bachimanyi. Baba dewo mu ngeri yange byo byange byo munyuba te bitotolwa bange. Ani bikutoloka ko. Je go fulumye go twa uruga ko bano sikumanyinga usiboyi. Na warumanyinga ko analize ko bano. Kati lero mutongera mu bega bega bikomera byaba. Namanya ati anti watuko no muguli olugwe. Kugambia mtu mgena wibaga abege mkumila java. Namanya hati watuko noko wangu mzimbida maka. Kati obuzibubuli rudawa. Namanya hati watuko noko banga. Kati inga kuwe. Obuzibubuli rudawa. Amakanga kuwe. Kati wibato kugagala watu tondeka. Choko na wanga chini wama kulu. Ongambia tebaso wakubeda wabili. Kugambia mga mzimbida maka. Chiteke za agena kuwa wade saidi. Nona sigarisi. Nengo noza kumbiba na afumba. Ngalu wachi. Bana soro gabe. Kati nye tugamba bana. Nze siraji. Bana nenga bana bategeza kutwali damu ne muwalao. Ati muno toye bagaye dira gwenne dira. Eh. Yedira muzungu wange. Erinya siraji nga mpulya erinya. Siraji lya dini. Gagenda mu bitabo bikuye. Siraji dini. Sichika. Obusunga bunji. Kati guo bire siku cyankara nya makaga. Anja katubere bantu. Ukunje ogende ogande na muzimbira. Kakwana ne mami. Sisite gede na jiba fubutu sebuka ulinako bujonga amba wano bujonga amba omukaza ayenda bujonga amba omukaza ayenda muzoke mbere bakaka mubera babiri mubera babiri bikasera soko kakane soko kakane atari lucho wangama atindo ogenda out ne ema kakana kakana mchala sofi ubitegede kakana soko kakane mubera anga obikasera we ufuru mawa na bikasera obera toli obera nasewa zinesonga za kuyambaga nakati kuyambaga nashi mwami siraji Oyamba njagala chuse nsonga Dad yala bikamwa agala mtu Nedda zisina che mwagaza no mkono gwange njagala obere omusajjo omukuru Leka kwisanga mwana mtu gerera makaga ange ah. Kati kale gwo mukuru njagala osale ochitufu che chiliwa kali gwo mukuru kale genda go genda noyo oyala hunga mate ah, gwo mukuru gwo mukuru genda ne mukuru njagala kugo bya mchalao kati katinzo omuto kanzire ne muto munna hey mushitegedde
Siganye, kyensaba mwami, munvire mu maka gange, mugende mpepe eri mu maka ga mama, pyanze sigale mugange n'abaana bange. Ajja kugenda naye soko kiwemu obudde, soko kiwemu obudde. Agenda kugenda ewe nawe osigale ewuwo. Sijja kulinda.
Tinda kubibili ronda kochi mu. Eida muzeyo na msangeyo oba mfulume mwena. Kati kuwajiro genda wana agenda ngujia. Dadi akugambye genda. Genda. Chechitufu. Anti gwa bafuluma ne mukazi wenge je mbade muzimba amaka mugende nze sigale mu makaga ange n'abaana bange. Twamaliriza ffenna naye kati engeri nkyogambye nti sikufaako wafunye omulala akufaako mugende mutandika amakaga mwe. Nga we twatandika ffenna gano. Ankwasa kamungulu za fuluma agende. Tufaayo, tufaayo, agenda kugenda. Ye dadi. Kati tisala oba gwe oba ogenda mugeri. Gano ganga amakadde ge gange saagala mapya. Sijaga agenda ajirabela ne emawe. Kati simanya awo kye kugenda kuzzaako kubanze kye kimbadde ensazeewo. Agende netikengweza mwesona. Zifulumye. Ogenda genda. Ogenda ziyisa wani. Banga mbasa nsazeewo mirembe. Dembe bafulume banvire nabo bakyekyo ngenda kuwaliza mpaka nze mugambye oba agenda agende si kyalina kyenkwetaaza nkugambye gumiikiriza osigale wano oganye bafulumane mukazi we wedde ne kumulembe tekugwe baganze nti nze njagala okugera gwe kiruma gwe gwayagala okugenda nze kugambye kubeyagala genda kati awumba simanyi kyengenda kukukolera. Gwe nkunyonyodde. Sandika yanye naawe. Ninkugamba genda. Sinaba kusalawo gesobola kuleka abaana bange. Namaka getuyaende. Kati obo sazeewo. Ani. Ndadi nsobola bakuza. Kyali na muto. Iye. He? Kyali na muto mwa asula no bakuza. Singa vufu tuseringo bale tumumanyi. Nati si umumanyi asula no bakuza. Wa vufu tuseringa simumanyi. Yoko bangu mba sinache mumanyi kwa wademechi. Wa kati ya alabi jida wabuli chimucho. Newa kabu yunaya atuala unuru. Sukuru la alwaga na wujinaya aluzi zengu. Oba doko la chi. Kasiri okera kumaja kufuru mogo. Oda chiro ngana angibu inku mahu. Kati nkuga ye sala uo. Sina jenda ga sigara ya bafuru ma. Kati kumikiriza paka wana kuo waje naga katitugene nyumbe wete. Nga agenda. Umirembe. Kale linde chinadako kubanga bafulumiza mirembe muganyi abadde akufumbira emmere chimmere male chajira ba sinza abadde akufumbira chinadako bafulumiza mirembe muganyi naye chinadako temunenya njogerako njogede naye chinaba chinadako mwe mwe bulwanyi bya kukuba bukubi atenye kufulumye mu mbera jyota yagala akinze okudda munawe rayisi nizi sina sikyalina budde nawe kakadde kanvide. Ndadi ankwasa kamungulu za fulume. Kakana bibi. Ye bebe. Wandi na sonye. Obusungu bere butono. Oli mukadde. Bubere butono. Ensomo cho. Misira aje waganya okuluziganya nange kye kikulu kya byonna. Wanda byengo omuntu jumakago.
Sinakula banga mukuju nenzija nawe je wazemu yandete dozi. Andi siganye. Niwe mana ze obuza anga lwacho muta koze echi. Aze uchulide. Wani bado soka no mpuliza muko niyo ndabye ngo mutuju. Kati nyonyora tuvyo kale nyonyora tuvyo kati ogamba chi. Daddy. Agamba nti na ina chamanyi bwe bukaka fuchi bwo tumanyiko. Nzo bukaka fome mbulina. Ntandika bwa somena mpola chimuko. Tandika. Nyonyora tuvewo chichi. Ukankana chi. Siku kankana. Ekisoka kya byonna mumaze banga mwagano no mchana ebi wabyogedde tugere ebirale byabyo kugamba anti simanya ki omwalo ono je bwatandikira ngutuka nokubanga omusedde singira mudiro lyo tuchitegedde lya ngutuka nomuyingiza mukisenge hee changi ochulira ngombe basale kubulirwa mukyala okwe musula mwe nechiro obulirwa mukyala we mbadde manyi bwa daddy ye yabugula daddy bogwa bugula sibafumu ate daddy ye yabugula simu kazi ye yabugula tebakoma ngo ko ndutukano kubanga omugulire ngo ezenja ulo omwana gabo okuzizza wakobo ino mugulire ebiza singa ali ayita bwerere kyalo kyandira chinjogera kochi njogera ko tesera lo wado twala mchala era family nawo bo ino kujibulira obache baga lo wado twala mchala we mulungu kubye nyanja oni yasegala mtu akavunyonyonga munyivu ngalinga ina nyini maka obera wano obo watega mu nyumba kamera nze tofayo ngeje nakutuka ko bulichimu na chimanya Kati byono bado bikola kutwala mukyalo oli. Adenga mutwala mulaza wa mukyalawo. Obago waliyo yagaluno. Nze yampo okwemulugunya jali. Obago waliyo yagaluno. Ah, nalisi. Uno yakwana ko nomugana buganya. Ndadi nze sikamanyi. Bwe buno obujja buzunga kala kakakwano oli. Geti muli kanzi gule. Ndadi oli bwabela afuluma yale kanga ajigude. Tegede so. Kati bikugamba. Iye dadi. Ni wana wanana mbitoke nelo amusibula wanu ngogena kutambulamu. Ngo ali wana musali ya bitoke wali wansi. Ngulagira dadi mchiala wo buli chimwa chimala ngono amujja ko danengalo ngakwe chikuluma aleka ngachino mirachi hadi ra chikuluma ko engeri jo jizemu wano buli kasero ola ola ga buli chimucho no chiro linga chi ina katana ah mchiala yasoko kubanga yafuna kubanga obutakanya linga chi ina katana na gamba ah omusajjo no chamwe sigetu yakola sibirunji mukufe yalalo zono kuluza tufuna mchiala bali kumbo mtu gwaina limakaga mwenye nyinyi kati echo chiwede kati ugadi ugamba chi tukozo chite mama babana wamma mbadensa zo banvire Banvire makaga bagende makaga gabazimba baba banamaliza ngabwe gali mweyo nenga chikuru chensa babanvire makaga ngambere mna bana bange Songo julide Ata makanda mugambye baba atuwo budde Ajo julide budde chibwange no kuwa Atuwo budde si ansalirawo Andi kana makoga laba Tembe okugama ati nja kumalawo mwezi wa miezi ebiri wange Omchala abadde makaga ine dembe ku chibwe chiri makamuno Teri budde bogenda muwa Ate lwaki oba si kyo yatambula vira ngagamba lwani abagamba bana namugambye abana unagenda kubakuza yabalina ko vunanyizibwa bana babe nange ndi mama wabo ne doli mama wabo kwadi ati kwati wabata kirize ekyo agumikirize fesalawo tugende mu makaga feri tuwo budde tukulekera amakago ejo izo kanya na kwadi akatuno ah si chekanya ko yade bafulume banvire Oli dokusaba ko mukyala umwekufuluma. Ndi nze chemba densaba chiri bweshi. Mwabera awulira ntino tasola chigumikiriza nga tuli wano fenna. Atambula jira atambula agenda ali danga ngalagawa ngalagawa che kibuzo. Nanti kati wano wa kirize chiri che mugambi. Ngo chikirizanga ani. Chef atuwemo obudde. Ye dadi. Fetumalo kwero woza tugende tumulekera amakage. Simple salawo tugitutulabe chiddako. Oli amwamyo byaliko. Banga cheryo banga njagala munvire sibetaga kibanga kiveko kachogamba abana ogenda sigantu gobera bilya pakase toera tonsabe byambi daddy already nza abadde abalabirira badde bweru nga kasero bera oyenje dengo oli bweru baddo balabirira dinga nange kenyini wansulawo kati ogenda balabirira ddi anti we natandi kirango mvire de obaddo ki okola obikola nkuvire obadde ngo obikola nkuvire kati kati nguyu kugambi gwempo obuddenzi era wama tugende Diye tu guambu kwa tu gene mnyumba fa tu jafuno wabude bwa fe. Diye fa tu. Nsonga jau juali kujiraba. Jiraba. Awaza mukaya mukewe ba gene ba mingine munda. Kare ba. Tewe kusavali ngaba kugoba. Bango ba nesi na jinda ba. Kuna gani ya mirembo? Aku mingilize. Nenga kwa zomwe la mbo bila mu. Daddy nesto wa in zojiranga jiveram. Mama wogeno kuzam store. Katimu nangi. Nsonga zuri de. Bamari dokumanga ba kujama kamuno. Omwana guweza alira kenyenyi na maido kubanga kujja makago. Gwo kuze gwoyo de gwozimbe gwona aziza. Ahugoba. Kale. Era wandi bango mugenge. Wabacha abadasa zeo. Kachibere naye nga maziga gankabye.
na yaja chiraba kasita mukazi munange na yaja kuzala nchiraba nchirabo tia nze tebankanga tisa gwanzala oja chiraba kasita ali mukazi munange je naita nawe je ugenda okuyita nze sisobola chiraba sisobola chiraba yeda kati munna tewali chakukola mezeze ude songa Naja chiraba maziga genka abagenyini gagenda okaba Bera mukaka mugume ebyensi bizibu sibyangu nesabo sokobere mukaka mu wochiwe mu budde Kaya Kati sokobere mukaka Okay, ochali ku lifestyle mobale nyo kwanga mtu gobelera ensonga muzira beji byagwera bannange bitusibyangwe na katondo. Kasoke mbuze ku bachali bangi ababera ko Rizik Hanisa oliotya Mupidu Keronix Natasha Titana Athena Narugwa Benita Nakate Jennifer Ronald Rain oliotya Charity Nkula Musiza Nifa 11 Sema Charlie C Baby Girl Pro Apollo Mwesige, Animat, Rama Hamidu, mwabili nyoko wanga mtu gubelida, no mkulu anko Sembiro Isma, oliotia, okuva in Massachusetts, vitambula vita jemuli. Bande mwabili nyoko wanga mlawa lifestyle, mkula chamanyi. Nesonga, mwezi tuwezi tambude, ezabiansi, nesonga zo mchala Sophie, mwami siraje, no mwala pretty, vitu sibi angu, amaka, almost, waga musu uziza. Anyway, tuja watu kuatakana, no mkulu Mahadi Mutebi mu review ya fe jitumia temele nsonga zino Mahadi Mutebi ne Salina Nasif bitu chazo kwa Dependable News baje kujeba tutemele temele mu nsonga zino ali tulabenge je somulungule nsonga ene yokubanga weyo lero omuntu ewaka na kufukira ekizibu mkoze Nedgar Wycliffe Salina team yone ya Uganda no lifestyle mwebale nyo kubanga mtugoberede tukisikana olundi.